Ani zanyo na te wano kudelte TV. Tukole mushoji baita Aspe. Amanya nze haji abe mchivi. Nze Helena. Nana mandatronika. Tuli wano edanga bulijjo tuga mantino. Tuli mu lockdown special. Nyongero kubiriza abantu okunaba mungalo. Ekintu ky'okunaba mungalo mulinga bakyera bidde. Obulwadde webuli. Naba mungalo. Social distancing jikume. Fuba nyo ato kwambala mask. Yambala mask eno toganti no mwingate muzilina tuzilina na hirwa kwabo jitenga ko batosoba kuogera bulungi soba kuogera bulungi kitegede nenga tuzilina era tutambula nazo na ye tunabe mu ngalo tetucheera bila tunabe mu ngalo bulwadde webuli twe 10 lockdown ejja kugwa ate wetege kitani ko kuba positive bane subi nti buli chintu kibako ne wichikoma nituddamu mutone tutani ko bulamu nkujuguza Kaswa Home Baking Flour ngane singo bulungi okola iki bulungi enyo Kaswa Home Baking Flour. Atamanyi Kaswa mganda wangi tamanyi chosuwa. Na inga dela fufu abakanda chapati. Mukose Kaswa Home Baking Flour mjia fula vinja ulo. Manji. Is it true tino mchisibo? Tumina kulia mbele nufumbe muina kulia chapati. Neda. Mulia. Mulia. Ok, nashulide neyama. Jakubu za haja clarify. Neda, mulia. Mwe wale kusiba manangi. Ibi ene tera. Hidi ya wiche jamwe bali kusiba mwena mukarantino nga batubadde. Olwairo njagala tuogere ku nsonga. By the way njagala kwebaza abantu nnyo abatulaba abatu wa comments nnyingi nnyo abatu damu abatu encouraging abatakanya naffe namwe gye muli naye naffe tuwa birowoozo byaffe nawo bane ekirowoozo kyo n'ekirala ffe tugezaako nnyo okuyunga abantu okuba nti bategeeragana wadde tujjayo ensonga ne tuzimulungula mu ngeri yaffe nga bweri. Twagala okwogera ku mwami n'omukyala baba dogbono kumare banga miaka jisuka no mwabiri miaka jisuka mwabiri na yo mwami mwako gusoka gwokubira gwa kusatu esente nzigwawo esente bwezagwawo omwami uno na akola ki naba ntachakola nabera wakanga tachakola mchara ne yeti ko buvunanyizwa mchara weti ko buvunanyizwa nasomesa abana ne batuka ne bakula ne batukira dada ne batuka na ikati omwami natukanga bwabera waka nga tachi hauri atachawera. Omuchala tacha mulaba wo lwokuba tacha ina bulungi kasente. Mwami bwagamba ko ku muchala na mugamba ndino ina yewe na inga tuli muloko down nyo. Loko down nge suse. Jawoko ku loko down muchala na agana. Mwami na agana nedda. Obabye ebyo. Obalo ku down oganyo jija uka ne kalakase ko ntambulenge ende mu kibuga. Abanno ye kalakasa wa tunajja yakasona akisatiso muchala ne ne chigge chinene. Muchala na duka. Muchala na mugoba waka. Mchala wa mugoba waka na mugamba agenda pangi na mfunira wabere wabwe era omwami gyabeera. Naye ate omukyala ate alumwa omujwami ono akira n'amuyita yo najja n'amuha ekyeggulo n'emmere n'ebirala n'alya ekyeggulo emmere n'alya kati omwami bw'alya emmere n'atwanika nagandi banaye sijja kukoma ku eno yokka bampe emmere yo nangirya eri mu nyumba omukyala nadduka unaga nti ate emmere endala tugirya. Dia yogende. Omchala bwajja n'agamba nti nno omwami ono waliwa na chali wonga afuluma. Ani aliwa. Ensonga ng'eyo gikola otya? Ngisuliddemu abachala kwa mwe mulina. Ensonga. Ekwata kumwe bachala nze sirina sente ete mukyambalawo kintu. Sirise. Nze so egeri nti kwa omwami abami banaye bulwa uli anti oli incapacitated. Financial. Manyanji ne mikono baji kutema ko ino kukirizo ino guma. Abami bwola bange mbere ganye guma. Gumire mbere bere libo leo gamba tula walize. Tula wo for that moment. Mwango maito cha asuma na bakutemiye ke mikono. Tocha inza kukola shi kukwatiri. Kati omwami wa yenso vye yu. Etisoka chame no mkazo na ate kwa kubango obwongo. Buba bize bulisawo. Mwishitake nengeri jari nti ya iza waka. Soka tinene nebisera vye mbere yendara jaya gare ya waka. Biba tebili yu. Kati chikumile cha soka tula. Uwa gumikirizi. Sipwa za. Paka lwa nebu wali yaga gano mwami nara nkokola. Na vena ungo musajja. Uwa musajja atakola tana vida waka. Toka musajja. Umusajja ta inza kwanita ya gara kukola. Na embera yensi inzo kwanga ili mlemesi zobu takola. Nitu subula gamba musajja. Akede kumachanga ya kuwa samu ni mchara. Ufumbo wenyini. Obufumbo wempeta. Nonga mambo. Boba incapacitated ngo na chota sova guma. Omanyi no buzibu obuli mbakazi okufuna sente. Nacho tugena chogera ko. Echo nacho nga byonna tujja bitu kako. Ne njaga kuda ko walimu amichi mabaka ogambye nti abachala kino kizibu. I think it is for both of them. It's for both of them. This problem is for both of them. Bona bayino kweso tinga ze kwacho kwenchiraba. Batya. Echisokera ddala.
Omwami, wogamba nti babadde bonna for over 15 years, he was only able to work for 3 years. Bannange, ate n'omwami oyo obadde mukoko. Kubeera serious, sagala kozesa kigambo kiki. Bannange, omwaka ogumu gutegere. Abasajja nammwe mukatingeko abakazi some slack. Omwaka ogumu is understandable, but even then, omwaka munene neba nebo n'obeerawo n'ogumira ddala omwana wa bannaako akola alabirire, aweerere abaana batuuke n'okusoma. Ng'otuddeawo, how do you Vero. Wake up? Nze nnina omuntu gwe nasoma naye e Makerere, nga yakafuna omulimu emyaka nga mukaaga egiyise. Nenga twavi makere miaka 20 gidisi. Nenga yali yawasa. Nenga nunyo mulimu gubuze. Nenga yawasa omuchala. Hey. Ngabali bulunje. Ngabali bavubu ne makere kufa fami na bachala twava nabo makere. Nenga taina omulimu nagubula. Nze nna mkwano gwa nkamba sese. Nti tubadde nayo kumale banga dene nyo. Twava yamale miaka 7. Ngatakola. Nga nze ntandi sokola ntandi sokola. Nga nze muwaya kasende, nze muwaya kasende. Na tuke chisera na ambula kundo zanga abikoye. Ne munonya. Ne munonya na abula. Goyajia na jena ngani mnonyizo mule muku green boat. Ne degree. Nanga mnonyizo mule muku green boat. Nisede mwami ndawuri ya kula ku green boat. Wana ne musabo mule muku. Mfuko yuna kula unga ku workers house. Na kula hundo zomua kamuramba. Ne muna unfortunately. Haba inwede wa mtuwa msaji mnigeria na simba ugumotoka. Oba namu yambate namu ya namu buza guwa. Namu gani nasoma nane B start. Nangu na B start. Namu kwa Nigeria. Country manager wa wagundi chi. Adie yu. Nange shibadenga matinu. So, ogwa mkisa guba unayema. Mtu wa mwana nimiya kumusa vuveru nga tipako. Na yanti, ya sige, echo nange sechiga. Cheraze che mde gamba, in my opinion, yu mbiba liku obuzimu. Neka tusokida kumusa jaye njini. Aba, tutuleme kugwa mwinyo subi ya teba nangu. Tuleme kukuwa mwenye subi, kuna obla mbutu kuba, by the way ya matunga basi tuwagolingo umulima, kola kwa mnyeze sati ni kukuwa o, na kola hacha so, na yate kukuwa mwenye ngambo yomami ya kukuwa mwenye subi. Na yate, aniate kedua mwenye mwe subi, na mwenye mfumbo. Mchala wangi. Mchala wangi, mwole mwokunzi za mwe subi, osubi rani ya gelu kunzi za mwe subi. Omuchara, eranze, nsonge yu nabu njira mbura buwe nchunga mundoza yange, mwensonyiwe, mchala ya inovuzivu. Omwami embele eno, ayongero jige ndamu, kubanga. Ngabu wakani mena very good creatures, eh? Katiburi banga liyavera nti omuchara unayongero kumuli nyako, kumuli nyako, kumuli nyako. Ogwera mudalamani ya gakola, no tura wakao, no sita nilijere. No fuki no mkazi nuisance, yeye asigara aswala. Kalen, olio mkwano bono, kakati omukazi yatuka kulevo yeye aswala no kuswala. Kada also agree with Abe, omukazi akoleshi what she needs to do to encourage that man, okumuga maybe can maybe be positive, so that olio msaji ya regaininga, ademu ata wakati ya aswala. Bebe msaji ya kwa sanga nganyo do mwinge na kwa neyo kukubo. Chokera baba gama, ono muami wagundi, so. Olusi no chogira kuvira. Omanyi abasajja batambula mu kibuga, abakazi batono nnyo abafayo ku musajja we ayambadde ki. Naye nga mwe muli baana abalala. Anti n'otomanya nti ate bwe mbasi ayambadde bigoswala. Oyo yeye abuuza, aba afulumye mu nyumba vera afuddeyo. Bwe gwe batunuulira. Mulimu gwa mukyalo okumanya nti omwami wa afulumye ayambadde bulungi. Nedda bannange. Nedda. Nedda. Nze mukwano gwoyo. Kale sijagana abakyala fefe tuyina okufuna mami kiki twagala. Naye mpulideko ng'ogamba nti yamugirayo n'omuggwa mukubi. Katua bantu yao mwami ate awa ya ukanye no kutegera kwe. Watia. Yo mchala ato hiringa. Kareni, yo mtu watayina senta wa ya ukanye no kutegera. Bale, sima ambani yonula. O mtu, buwaranga musajja. Wanjini yabo. Oh. Nsabo demu bulunji nyofero. Nsabo demu bulunji. Ya ya ukana chi? No kutegera. Sapo. Ya ya ukana. Musajja ya kora atia? Ya ya ukana dano kutegera. O mtu watayina senta kora chi? Watayina senta ukanye miaka 10 leta nonga musajja. Abala ya ukana dano kutegera. O mchala ya ino kumuyamba. Cheba neza kugamba nti wabaya tuka kumbereyo. Atenga juki ya baku gamba nti umami yali ebo miaka jisokesa. They've gone along paka miaka abiri. Kati wabata soa kusima mchano no jamu tutepaka miaka abiri. Na msasura mjireyo mugo mukuba. Chieso chena kugambi. Omugo ya jayu guaji. Doesn't matter. We manga nze providing. Chena kugambi ya chidinti yo msaje mwabato sobola. Nga toi nasenu msaje nanga tusobola kulabili ya makago ngo msaje. Uliriza. Obuvuna inzi wabo ngo msaje tusobola. Kale tusobola debu tulize. Vya mili aja tusobola. Elama nyantyo inane vila evino kumwa. Elenda hele. Nze tushita wali kuchoku nganti omusajja tate tate simanya tate ya ukanye n'okutegeera. Ekyo tekiri era kati ate neewunya. Kati omukazi ye gwe tusuubira nti yategeera. Ate era situ naye yali mu kukola ebiraga nti ate naye alingata. Kati addidde obulamu bwe yategeera abuwaddeyo omusajja ayaya ukanye dda n'okutegeera yabaabuzanyisezanyisa. Exactly my point. Bwe muba mufumbiriganwa. Mufumbiriganwa empeta eyo ne babalayiriza ne babuga nti mu bulungi ne mu ki? Obwo bwe bubi.
abachala mwiche mtayagala kukiriza nti obwebubi mwaimba tufo miligana ntulaida mburunji na mubi mburu hoza nyo mtisera mburunji obwebubi obubi obwo mchalo inobugu mida nukumu mwami ono mtereza omusajja yagwamu esuubi kubanga nga wakatandika waba full of life otandika oyagala makago inabyolowooza nebifa nebigana eyo depression jogenda mukwano gwo atakuyamba kuvaayo ogendera ddala botatamira ogweddalu omukyala yaina okuyamba omwami we ddala nga mulina n'abaana nga mulina n'abaana mweno equation omukyala so si kukudaala n'omugamba mbw ate bwaba tosina sente ekyo nolukoŋŋamba n'okuŋamba oba tolina sente waliwo ebirina byotalina kufuna ate ntya Sayansi w'abakazi ku kintu ky'emmere yayawukana ku w'abasajja mwami mukibi. Owaffe si ky'ekintu ekikugwira obugwinga nga gwo watunyumiza socket switch tyokola bukozi nkole bwoti. Balu. Abasajja balu. Abakazi sayansi waabwe ku mmere eyo yayawukanamu agatta ebintu n'ebyemyaka esatu emabega nebijja nebiyambako ku nfumba n'ensavinga y'emmere yo. Kati njagala abaami ate n'ekyo nakyo bakitegeere. Okitegeere. Tamu taganye ku wa mmere nti lwakuba tayagala. Naye ojja kitegeera nti yabadde tayagala. So it's best. Murabye nnyo nabagamba murabye nnyo emmere mugiteeka mu science ataliiwo ateetaagisa mbwe ate n'endowooza ebyajjo n'ebyaluli ng'oli akulabira eri nagamba eri n'agamba nti basula n'obumuli bati agenda asuula obumuli ati ogenda ogobera bugoberezi ekyo nabagamba kyemuva mulaba omusajja yayombye ne mukazi we mu lockdown eno omukyala yayombye ne mu lockdown ngomukyala omusajja anyumya ne maid ne bakuba n'obukule ne bakuba n'obukule awaka nga n'omukyala mwali anti mwe abakyala bwe temutuwadde time ono maid abaawo ne banyumya kakati besanga agenda nonokebera mu mugundi mu simu ya maid nga yasevingamu erinnya ly'omwami nga kenzo So, ngatuzeeyo ku nsonga ya feri. Ensonga zino, abakyala mwe mulina nze nkidda mu kyogera mirundi runyo wa mabbero. Nti abakyala balina ebitundu 98 ku 10 mu kutereeza amaka. Omukyala bw'osala wa amaka ago gabeere bwe gati era bwe gajja okubeera. What is the problem? Omusajja okulya emmere n'atamu n'abivaako n'agenda none luggwa. Omusajja ye omukyala okkiriza otya omwami we ate kale oba omutadde mute ate omukkiriza okujja okulya. Awaka ate bw'omukomyawo ate bw'omugamba genda ate bw'omukwati mbwe ate mulumirirwa ate namutamwa ate okugyako obwenzi obubali oyo omukazi ateekeddwa okuba nga alina omusajja omulala gw'ayagala amukyakaza bw'alabawo ono tamwagala ye kye ekyali kimugaana okujjula emmere ogwasooka ngomusajja againdi jjula emmere okugyako okuba nti yali alidde teeka awe omukyanedde omukyala nabeera bize nenekye y'omulimu gwe bambi tebiiko budde nti kati kusaawa nyanja kumamalirizaomukyala akola mulimu ki sikuba tugambe nti alina kajoyinti kakabaala kati ebbala yinza okumanya esaawa kale bwebeggalawo ku munaana abuulira omwami we nti nja kujja ku munaanaa some basic fundamentals that I ignored mu bufumbo nga bumataringa nnyo ne bwoba omanyi nti nzannyamiza nnyo nga nja kuyingira saa mukaaga you send a text nenga nti I'll be late my lady nzija abazanyi b'emizannyo meka gye tugamba mukaaga ziba zikoona nnya era n'omugamba nti munayi nsonyiwa kati ngenze mu kidongo munnyonnyole kamba buli ebina ebintu byakutegeragana naye kati nyabu kankule temumanyi kankule ate oba ne bwe bannyumba nga bero gwogipangisa nga nze nsula wuwo olina okunnyonnyola ngo n'oddala eti munyumbayo gyompangisiza olina okunyinyonyola nga ndi munyumbayo nze kankubulire omukazi yenna gy'obeera ne bwolibeera mu nyumba yo nga gwogyezimbira ninjibeeramu eyo ennyumba ebeera yange ebeera yange
enyumba yonna joli kera ku machano ozima no furnishing no take amri chini enyumba ebira yange zimba yachi yiyo wazimba katuwa bulaba bachala to zimbira musajja makaku muwasiza mu banange this is what I would think that atera batompasiza nenda tombanku wasiza mu nyumba yo ate enyumba nagambye enyumba ebera na yange zimba ngamba bwe timwami muchiri muli mumanyira ebitu ebitali financially tebikola. For example, by the time Mozimbi de nyumba lete abaji beremu, chitegeza somehow somewhere mwami chibi maybe emirimu gye gitawaanya. Okitegeera sente tayingiza bulungi. Okuzimba nyumba mujebake mu lwaki temuzimba commercials. Nze mwami chibi kati wendowooza. Kati azimbi. Nze era nekye ngamba pe. Ekyo nakyo kituufu. Abantu by the way, omulembe ogutandise omupya. Okuddira yike ebbiri zolina n'ozimba mu nyumba ey'okusulamu. Nakyo tekikyatuyamba. Abachala guno muige butu wabulwa mulemeka ni njagala compound nene nkoneda oluda lupangi semu koleke nyumba bintu mchole bintu binakuyambe nchango nafuye manyi amanyi gano tugeulira kati ne mu myaka emirala 20 okuva kati okyaba na amanyi gano agasobola okukoleje so tani ko plan ya waliwo mami gwe nasomye ko ku mama tendo yagambye ababade no mushala we for over 10 years baina abana babiri atendo za mushala we yazala ba msala C section nagama na ye batu kanga beta go muntu ala asigale wakala bilira abana. And truthfully speaking, this was the man speaking. Ninawala bango mimi go mwami go mchala gufu no singo gwali go mwami nagamba na asala ne batesani mchala we na asala una asigale waka nagamba tala banga for disrespect from their wife tala banga konche wa mukaza muisiza mu maso binongo agenza kuli mwami chivi ya daga mambu nadda sawa za aka gambi emyaka jamaze waka munana ngala bilira abana akati very kabila nanga chiliwe chiti oyo yakiriza kwa bakiriziganya to mukazi yamanya nti the man was able. Vero nkuwasa oba Helen nkuwasa nga toina kyolina ne nkuleta waka ne tutandika okukola ngozimbira na kunze nokola oba ne tudira akatundu akange ne gani kakati awu Vero tandika kakaduka ne zira kapatika ine nkakuwa no tandika kaduka nze nkola ku CBS nokola noitawu olide nogeja nange nompisa nokola buli kirungi kyonna nogula obuduka obwo nokola n'obuduka obulala 40 nogeja nnyo noitawo ngotani kukunjoga ati kakati anjawo kati njawo ato mukazi yenaka staff na senti echa jaja kujoga waka namu abasajja muchirina mukwatena sagalo okuberuwiru mu mwa muchiri echitufu chiri nti abakazi bafuna senti ne bachukamu we all don't know how would we have singa tubade ne senti but let's face it abasajja nabo balina complexes zimunyonga labo mukazi atandi sokula kula nagena muitako kubanga abamanyi ntio mukazi agenda kufuna center afuke ekizibu wachi era kankubuli abakazi batono nya abakoze center nga batandika nabami babwe nga bavu abakazi ne abasajja baba yamba abakazi ne bafuna center ne bayitawo abachi ali awamu abakazi abasinga batuka ne banyoma abasajja babaleka abasajja bekola obusoko linde bakola obusoko ki omchala watandi kokola nakula omwami nga atula nga that is the problem neza nawe nakula naye funa naye funa naye funa naye funa nene bwe nonda ganti bokatono kokolo chava kole ochakula ero cha inachoboletesi however small it is keri musajja gwa mu manyi gakolanga mchala wafunye ekigamala mu kimu mukazi kutanika kutujwa ugana kutumanyira atambula butambuzi wekanga huyu agenze Germany tali wo kumara mwezi awu wawe anti kuba 10 ndi busiya ngo mukazi yake ze kanje mwa ndatagambye musajja gwo gwo okunyoma ko mulimu fetuliana abantu balamu abantu balamu tuliyeno teliatula abana otabula otya mazima noleka nyumba y'omusajja omwezi mulaba nga tomukamina joli mwe mukibye ensi kiki ekyatuukamu ye sente aba esente etabulira ddala amaka naddala nga mukyala yagifunye omwami n'agumiikirizaako n'abantu abiikirira n'akola effujjo lye gy'alikolera n'adda awaka naye omukyala effujjo lye alikolera ddala ola akulage nti nno kati sikyali sitekezo nze banne abakazi batya batya nabagunda nze nti okunkubeera
gazi kanga kakoma wana kati kakangu ni mzee vera makaka mwesu kachi mbaga amante umusaji ino sukarangu uli msaji wado mkaza kusinziza sende mzee ino omami ya mugu we manyeyo ye wate mchara wakula omchara wajana gamba banda angeze kashino sichaga lena mwesu sichaga lafutuse omamu iga mga manze eno jenja gala jirekeo wade gojo yagala class neno kusingen eno jenja gala that is a man in our home no it's not wabu wakiza nga makale jijio kutu tuletenda olotanso kwa embracing akama nyiloko mkazo na ina akama nyiloko kaiti Helen Eni njagala nnyo jewe chintu chokanti echo musajja chayagala ayitekwa kola te amakaku teza amakaku kiriziganya amakati ere bisere bisinga bugundi Helen omuntu omwa ino kukakana na kuwa space nokole ebibyo byokola nebikupika nodda nodda watekedwa ezenkana nkana nebisiki tezifumba omwaka katuluma omwami bwaka nasirikana atunula mwengo linyira ddala ngolinyira ddala chatsondira nti omwami gota soa kulinya wabula gwa omwami soa kulinya kumuchala tena asigala ngawali obufumbo kati vera kunyumiriza bakanya nomulio nnoli bakanya nomuchala omwami na agenda nasigala waka very rare ero yomusajja mwebaza kunsi ya mukama na tula fechibanga ne mubera ninjo omuchala sente omwami sente afingiza ntono omuchala inza na yama kagafa omwami nasigala waka very rare yagambye nti at the end of the month omuchala aleta sente nazimu omusajja era yasalawo omanyiwa era yagambye nti kati bakoze development se wakaba koze zo rentals zemba de gamba era kati omuchala the man was saying even if she decides to leave her job right now already to her debit because she let him be the man exactly she let him be the man yade yali takola exactly she chiru che bade gamba to let the man be the man nechiru je chiru ntibategeragana katono oyo omuchala taina bwamanyira musajja yo kubanga achimanya msaje jamgamba na ina kugamba kwenti I didn't sakiriza kupakana rwakwanda lisisobola nalisobola kusaga I chose to bana abakazi abena kuzino I chose ibyo bikole basoma ko bulungi bari ke buraya abo bunyumiza bombi bari buraya bari buraya chikole wano bote okirize okirize bote wano wafu muganda bote otule bote atani ko kumanya nakusaba nakusaba okutula era bya walaba bikulemye nganze mpisewo Aba mmanyi ba mmanyi. Ati kwa hiyo kulema le kanze hivyo. Bebe ya kulema kantambule. Aba mmanyi ba mmanyi. Nga atambula. Aba mmanyi ba mmanyi. Abe storage yotu nyumidi zeyo. Kati it's very good ogami enti omwa ino kukakana. Kati mza mstori yoyo nanda ba mwa. Msajyo na yari ya ino kusoko kukakana. Kati wala. Yari ya kati mwenda mwa mwaka. Yerashi agambi. Yari ya ino kusoko kukakana. So kati ude kufundamentals zizogu fumbo. Makama kaga wakala mene bagama enti omsajyo ya kakana. That's why gas done. Era mkazi. It is an unfair world we live in. Echo chenku nyonyo de. Tikati omkazi wano. She's the one with a sane mind by the way. As we speak. Omusajja ono, let me tell you, we joke, but a man who cannot get up his family, he's already injured. He's bad news. Mulema incapacitated. Mulema incapacitated. He's handicapped. Okay, whatever. Katengo tu siza nyoku tu ito mulema. Incapacitated di chichi. Mulema, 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 Mbele ya siye mutusizo mubili mwemu ni kufa. Kati ya umukazi kuna abantu kukwe kunyumu mchalu nukwa mreno nukagambi. Omusajja chataja kukiriza. Oreda ali injadi hati kwa gata salti mu injali. Ali injadi oredi omule mungufu ya kiriza. Omusajja ya nata kiriza anti ndi mule mamukasera. Kati ya mule mwono mule mwono mwena uo tena ye. Oino kukiriza anti oli mule mantiwe mba size kustroku kukijakuka gali kutweka kumtele. Sikala mukagali kako mpaka wena jamu. Nedda owabye ensonga. Nze kino kye ntegeera. Omusajja oyo alinga omuntu omulwadde. Okitegeera? So omukyala tusuubira nti sawa zino yategeera. Yalina okuyamba omwami we even if it simply means to encourage him. Sometimes it's just a word. A word will get that much off his feet atambula. Veronica, nchikiriza. Look at this story bulungi nnyo. They have gone 20 years. Omwami yalekera okukola 2 years. Okitegeera so gino emyaka gino 18 n'omwenda togitunuulidde that means ntera gino emyaka gyonna gyona babadde baasolinga babeera bonna era nga waliwo dialogue ebeerawo about omusajja okukola owa obutakola okitegeera naye obuzibu bwavaawa omusajja butakkiriziganya na mukazi nti kati nina okukyusa omulimu nzire ku mulimu omulala kati mufo ky'okukkiriza bateese
naleta violence mkaza nakali bitter towards the man naleta violence anedda aunt because omkaza amubulire bigambe ebimulumi omutima kati wanaleta violence omkaza kati yasobola kudachikeno asobola okufuma nakamba kati zanyeryanye kati eryanye kati eryanye eryanye olinga ali mbufumbo bwo kunyumya eryanye lirese obuzibu. Pick this man up. Omchala gwe mulimu gwe gwainokola. Pick this. No, she has not. She has not. She has not. Ochali ku Delta TV mu program bajita Aspe. Katmare kugenda ko wan mburango tukomawo. Ochari mu Aspe wano ku Delta TV tukole tukwebaza gwa uliriza abanya tukwebaza gwa tulaba era tugandi yongero tulaba ku Yo TV kwetuli ku Airtel TV kwetuli ku Azam TV kwetuli ne ku Free to Air kwetuli oja tulaba bulungi nyo banafe bano aba Kaswa Home Baking Flour akole wantake group of companies tobera bila eranga bulichimu tuganti no Kaswa ya jokole ichiru ofanyo kumwebo obadde ogamba ki emyaka ebiri gya bazitu onyumize mulungi nogamba babade bonna abana batuswe ono okufumbirwa nga bera bonna omusajja yali ebe emyaka ebiri egisooka Veronica emyaka gino gyonna 18 in between awo ngoloza babadde tebogeraganya n'omusajja ono nga bafuba newo babadde basikamu gwa babadde bafuba era omukyala ono sigamba nti yakera kumakya nabeera bita eri omusajja omukyala ye akugamba ekimukyusiza oba ono ekimutamisiza this whole thing musajja kuleta violence ono ewaka ebigambo bya mugamba no ate tekyava na kubigambo okusiza oba Let me tell you, just a word can change that man. Helen, echo chagale chigani. Omusajjo oyo omuchalo ono bwaba genda okola lwaki tamugamba wani. Ndaba tuli wano wachi tompelekedako. Okuyomba nti no tujja violate ku mulimu wachi tabagenda bonna ku mulimu. Exactly. Nada, we assume, Masheva asked him. We are not assuming, we are basing on his story. Very tricky, I'm going to my Muchibi Agambi, to Omchala, and you know, we to Mammy and Jerry and Mary. Or Mutasawa no Kurumi Rajon, no Jawa Kanorian and Mary. Now, why not a sentiment so? And you, Omchala, only Musanga. In the same vein, while for the age, Neda, Muchala moving you. Moving you, I got controlling on Saja, Mokira, I'm the book, I'm Linda, I'm controlling her, I'm a civil. Get away, Kawari, come out of Mary. I'm controlling it out. She's a control freak, I am telling you. She's actually a user. My Muchi is a Nimukas, but she's a user. User. Kadivero, what I'm saying, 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 let us look at it objectively. Chava Kuchi. We're going to be jobless for over 15 years. Ngayamu kubye miyaka esatu egiwedde. Chitegeza, chintu chize chizimbo. Omusajja natuka ku mazene kunkoyi. When she's going to work and she knows we're not the work, I'm coming home and the dynamics of what I do. I'm involving and then I'm muko. She's a control freak. Gabwa Gambi. Ayagala abere wana abana be baleme kulaba. Abana abe kutata. Ato musajja abere wali. I'm controlling lawo. Ate yage nanonye kazolo eri. Kamuyambeko. Jango liembe ne ate bomalo kulya fuluma. Fuluma genda. Chetanda weba kewali. Atacho kwato mukono gone. Nokumbizako. Olaba omukazi atabudde omusajja omutwe. Omchalo oyo nze
mundaba yange ya yononye no musaje yo mutu sakwe kwecho arabi kano mulimu yagena na amulemesa na amfuwele na amulimirira bamugobe bamugobe ku mulimu nedda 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 omuchalo oyo mulimu gwe mukasera kanongo mwami yali mumbere okumunonya okumubuza oyagala kola ki Mamuchi Tomfuni ya mungu. Yamufula kawuku huku. Mungu ni chaba ita kawuku huku. Ah. That is what that woman made that man. Kati yamuna ganti totekeda. Newe kuliba kuva mumbera jori munze wendiba siku yambe togenda kujivu. That is how see, no that is chigebucharimu mkule. Kuba wakata kugamati amuyiza nebio kola. Wachabi muyiza. Yali yamu buziza kwa yechaya galu kola. Oh, yeah, anti kubango na mula. Atene kwa chigana. Mugambo kecho chigani na ye I know you can do another thing. Just that man needs encouragement. Psychologically simula mu olwachiri kyalimu yes. Kati ono ya ino kumuyamba okumujja yo muchara we ata yongera ku distancing na dada bwamujja kubana na amugobere eri tori chidi meaning amusajja mubana be nga kumusabano gandi gendo se maro kulya fuluma ma no dia ngonga ve dadi wo jali dadi wo mali am operating kati imirira wa kati arovano kati yongera bot very kana musajja kisajja kato wanga metambula fuluma gende ringa nanga I want to be a man nje kusigala yeye what I know kumala kompyuta yo kala muchala wene here ni chichino cha kule myotege amwa man loves his wife baba if he loves his wife right okiza na na kuja mnyumba na ogende eri ana kuja mama yamu ro kuba mwagala nyamwe mirembe mirembe ro kasi mu chikwa mukazi eno game eri mukono gwa mukazi here eri oyo muchala mugambe she serves that marriage or she I just think ne date kati nache nzudde eno game plan ya muchala anyumirwa okuba mu control ngagabwe gambi ngagiza nyanga bwayagala kati ali ku chessboard ya manya checkmate atadde wali kana atadde wali kana atadde wali kana atadde wali atanyumirwa nyo no kutegera nti the man desires her yeta yagala she has a complex she has a complex issue anyumirwa nyo kubera nti he's crying for me he's like this because of me but I'm not giving him what he wants kale atu is a story adda neyo nanyumiza banne najjano nengana nengana nyumira alo tachikuru nechero mlepo kwa fekati njaka advise ngo musajjo oyo katwe njaka yesa bigambo bya musajja nina bya mukazi abaye abatuuliriza natarise bagama njo oyo musajja amaze miaka 15 nga takola mulwadde wa mutwe echo si che nagambi he's sick Bogama cha yakana nokutegera kwaya msajja wata sa providing la makaga baya yakana dalo kutegera ne authority abata chajirina no buyinza abata chabina makage mazima kakati omukazi ya ino saving the day chokuza sina bigambo bya msajja nina bya mukazi encourage your man ochitegera one word degena kujyo msajja ya wasi kati Veronica kambuziza muchamba za mamishi ya izo kwetanga msajja mwe kubanga Veronica kusa kwambalanga toza msajja Kati mwami mchimi kwa msajoyo daradara, mwa mwamagezi chichi. Nida, nze nchia insistinga. Ndiyo msajja, omchara ya mwono nye. Ya mtusu zana kuchine chizimu. Atepo ya mwgo mwela dada na mwjamu njuna mpangisi zaori, atena agamba jangori ya mmele. Atena mwobu sente. Mujozi mwono nchia mwyambie. Omchara ono. Kati msajja nabela mstupa sense, mstupa situation yeyo. I call it a stupid situation. Ngari yao wichera mani. Baja kumpa yomu. Tuwa adonjeko. Bampene mele. So that mami kakati, like a queen. Kakati nadira conjugal rights. Nazifura akatego. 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 Bwatu. Umchala ye anyumirwa. Alimu situation ya anyumirwa. She has a complex issue. Banangi. Omuntu nga wa mwagala. Nga mwazara na abana. Nga muli waka. Banangi chibagwani de. Omu bwafuna ekizibu okuyamba ku lwa seeki y'abaana bano lwa seeki y'abaana bano okula banange nze nali fortunate nakulira mu maka nga kitange ne mmange we bali ne nkuzibwa bulungi ne ndetebwa mu kitange ne mmange ne buli muntu alowooze akulidde mu situation ng'okuze kitaawo taliwo obanga kutali nga wali obanga nnyoko taliwo ate nga gyali naye nga bakusuula awantu bonna bakuze mu ngeri yaabo Na ye tewali kisinga kula nga muntu akuze nga bazadde be bombi we bali. Nze ndaba ensonga kino omukyala ayitwa omwami ajali n'abaana be mmere agerewo nabo. Bana abaana bayita bayise ki? Bana abaana be muzanyisa mwa aliye wali emmere ajabala be kagenda ajabala be bali wonga mutandike bintu byamwe. Why do you? Lwaki uno kyabuza values za marriage? Lwaki tuzanyisa obufumbo kubutuusa ku kino? Bwaba tuliwede kuingira mbufumbo, ingira bwachi. Obufumbo is a life long commitment, lifetime commitment.
we committing akasito ingira mubunno mubufumbo no ingira omanya tugenda mumbere eno kula bwe tuganye the extremes whereby omuntu watuka nga icha violence I don't stomach violence sikanya na muntu aleta butaba sikanya na musajja akuba mukazi wadatenda kuzino mu lockdown byachu saba kazi bakuba abasajja ha bakazi bakuba abasajja makaba nange abasajja ne basirika ne bakaba nuka nisho zimane chaga la kuchitegera science waje. Ah! Bingo mukaza akukuba anti akusinga amanyo bo mulekera na akukuba ne bitu. Bana abasajja bafuka bisajja bakuba abasajja bakazi baba kubira dala. Kati omusajja ayagala nakuba emirembe abaana bali awo kati Helen Vero omusajja anganze nga nakubye kikondo ogwawo ogwawo kati nze Vero bw'otandika nga nsirika nga nkutundira naye abakazi b'ennaku zino kigaana Vero gwe kujja kumpacyalwi nga abaana bali awo should I retaliate nkudize omusajja akudize omukyala ajja nakuba omusajja oliwe pa nga abaana bali awo omusajja akudize era omusajja asirika busirisi bwati namwandulya amalusu mu baana nga bali awo nasirika my best way of resolving a conflict stuka twekbe. If need be, yes, if need be. Nwane but what you say, if need be, mami muchiri. Ochikola na mani oruda konti. Ha, mami muchiri kasta mukola chino chie chida. Mami muchiri. Kone abakaza wena disorder. Basajja na chomwe chaka mchitegele. Nze mulina mkwano gwange. Ye ya gamba. Wabo msajja tanda muteka mposition ye tatelida. Era ya genda nga na mutawanya na mutawanya. Ni akami kakantu katuna tunubwe katu. Kamu gama nga muna genoneka. Ngo mkwano gwange ndo zaro za kasaga. Lumute ya muku. Wabula ya mulita kili ya mguli tembulage nchila kumia wa mwenge kumulikutuwa mtu kakola omusajja ya kola mko zivati na musende kabwa ya vanga wano nagweli mfriji ya maguru negada waguru ya gamba linda banzize mbaka that is a nao chinozo chitege so wachiba wakumaza abakazi mbagolole tumba chemba gamba ina ewa liyo instance saga lanze kugamba abakazi golo abakazi tumba omusajja ugendo kubo uzoru yiku mkazi nga yalwala dabi nebiluwa debi ya nagwali na alara ambala ni bakusima na wana wale balera wali bananga iko nsikanya na kurwana nakuba muntu nti omulaga kintu nedda obufumbo kutegeeragana obufumbo kwogeraganya kukiriziganya kwesonyiwa kubako sacrifice nomanya kino nomanya kino kanchite ezenkanankana nebisikira zifumba omuti omwami akakkanye ukiraba kati nato omukyala amujoga amujoga omusajja alina muko kukiziyiza omukazi oyo ayitewo agwemu wali ategeere omusajja yani kubanga mwami mukibi sibuli kapo nti resolving ebintu mu kuwogera muli mu abamu nga yetaaga mu bategeera levu okitegeera muli mu abakazi bonga bota mukicumya mu kota tegeera nti kati okyusiza kati oli yali nga ayina kunyaba kabake kasajja kati niti nini ate nga kamugamba dda munange endeka kali nga takitegeera teyamukuba dalumi wabula yangamba yansingisa kani Bukodyo.
abasajja muyigo obukodi obukubo omukazi nga simugo nga simugo nga nga sibikonde okubisa omukazi obukodyo nakaka naye kawo naga taata nsonyiwa nenga tomukubye tomutaddeko mugo tokoze kakati sebo wadde oluyo mubaana nkusozeza negamba nga swi kati mukodyo ekimugana okulaga abaana anti onyiza vero ojano netondera nga abaana bonna bali awo nonga ndizizo kwetondera taata mubaana bano bonna olwekyo kye nakola nga sikutaddeko mugo no but I will bring you where you deserve to be. Yeah. Obukodi obubanja abasajja tubulina. Omukyala tatekeddwa kumanyira kutuga. No no no. Nze. Nkukakkanya bwenti. Nkukakkanya nga sina kyekkoze. Baba. Ne wabuga sister wange nga musaza nakubabawo. Yatenze nyizo mweku. Nenda nenga kankubuli bakikola. Bakikola kati era abakyala bakikola mu kireke. Mujja kwetusa ku kizibu kya bwerere. I know. Mu bufumbo. N'abasajja namwe. Mujja kudda ku bakamaana babandi abakazi baba abawala babandi mbakuba ebikondo kuba omukazi nga yalwala dde omutima tulalambalireko wali nze nalabako ejjinja eyo nga nkula famire y'omwana mbaokuba omusajja yali akuba nnyo maama waabwe abaana bwe badda taata waabwe nabo ne bamukkako no bamwana namukuba pu omusajja n'akala kitaabwe n'akala bennabanyumisako era ku eno sho omuwala mukwano gwange bawa nga amukuba nnyo bawa alina uncontrolled temper buli bwanyiga bamukuba nga bwamwetondera kati lumu omuwala omanyi weaker sex is actually a more dangerous sex okitegeera abakazi bali more dangerous what she did one day yafuna akambi n'akateeka mu wardrobe ng'ate ye omusajja oyise ennaku bbiri okuba byamukuba nga manyi yabivaako dda kati ekiro n'asitukanga omusajja yeebase n'akwata akambi omusajja omwoyo ndowooza yamugamba tunula yagenda okulaba ngaomukazi ayimiridde ku kitanda kati naye ng'atunuulidde guno obusuwa gwa wano so I am telling you, how about you just turn the corner? But just turn the corner. Batandikada. Ewa wuri dori orindo. But wakwanu baoga mbambo no mukazi yaganyo mugolorengo yino namu yira matago cha nenga sibu cha badenze bendoza. Ndoza ono yaganye golola lugo yino lala. Nama wakazi. Echo mulekera uchifure chokuruwanyisa. Ojina mwone hakuna. Ah, I'm looking out for the chocolate. What you found out? What you found out? What you found out? What we just sent you over for more. We didn't know. Woman, I want to study weeding. Take a watching, whatever, whatever, Neka bagenze muyira matago cho mukazi ali mudwali bawoza nenze ndisiloza ni mata mulugolola lugoye bibya mugayi nina sister wange yangamba uliweba mufumbo yangamba ntino bayinza okufuna mu butakanya agenda okulaba kitu semunaku satu kiri mu wiki yagamba kasita kintu kamu naku mukaga usually asirika bwati natandika okuddamu event se mabeganga buziba design folding agenda okujukira ngalu olugoye mulu atago Ngatwaiza program eno njagala okutunulira abakyala n'abaami ffe n'abalimu abakyala baffe tubaagala nnyo olumu bwe tubeera mu bufumbo waliwo ebigaana bwe bigaana emirimu ne gitugwako sene ne zikendeera mutero tuvaako ne mulowooza nti tukyasobola kutambula mulimu gwo okukwata munno muzzengulu muyambagane mutambule muzze obufumbo ku track naddala nga mulina abaana mukkiriziganye abantu aba muteese ekyo kibayita mu bulungi ne mu bubi kati obwo bwe bubi owulidde nange kyeŋŋamba nti nno woba olina omuntu iitha beera naye oba vaawo kubibirisalawo kimu naye bw'abanga akyali mu nnyumba yo especially as a woman and I'm talking from a woman's perspective woba ng'omukazi kitegeere nti omusajja oli waabanga takyalina ssente takyalina omulimu gwamugwako yeetaaga buyambi n'obwongo bwe tebukyakola nga bwali bukola so encourage him what you say to him is going to heal him anenze obubaka obwange bugenda eri abasajja omusajja wobanga tokyalina busobozi bulabirira waka ng'omukyala yabuyina omukyala waba asazeewo abeerewo mu buli mbeera yonna kakana appreciate kakana lekera okuteekawo force yonna oba violence yonna kakana ate mukukakana abakyala we are weaker sex ebiseera bisinga we always have mass era tujja kukakana for as long as nawe okakana omukazi buli lwobanya nti oli mu disadvantage position aba ayagala kulinnyako kufuula kantu kataliimu kujolonga kusamuza kwesasuza
aba yes asuzambu ngana ayayingira ngo munana naye kayingira munana ngawafuna yakawara naye kafuna yakasajja mwebyo akasajja nenga kakulumanya nyumba ndaka na msajja msajja nyo kaza inokubera no msajja omu omu wati kayoka tegedda kalala omu omuntu andi omu yimuntu oda wakane manya ntu nabadde nakasajja wanani nego oliyoma ngo tegeera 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 ndo nabadde nakasajja nego manyi to mami osoro kwa wewe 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 w